okulamuza ina josizi okubangu laba amanya David kumpromota okuva eri mu mbozi mukati soka tituli eno David kumpromota Kachumbari TV wabwega seko kulani wa ajaluna mbiku kwecha ni restaurant nienga tuwelewenge na kuzo mwezi mwenda tukenda kubeira ku Serena Hotel Serena. Ajaluna mbirunga imbo kufajia tandika paka jali sawa yalero kutugendo kuba ngendo ngekuba imitwalo 15 table milioni 3 so tugenda kubera omwe namba tegeza August mugende kushirena hotel mwagira ajalu na mbiru ya kutumira ko kansala masembe ya tusulira wente bengo oli mu America gamba nti oli mu plug of entry wana je tuli tumire ko ne chali wange Paulo Senyonga nganyo oli mu America awo mbatumide ko nnyo munaje musinzira ya kutumira ko anye kabalagala. So olunako olwalero tusinzidani wajaluna mubiri ku restaurant tetuli mu mbozi mukati tuli ku David kumpromota de channel TikTok David kumpromota nge bagama tubale omulamuka samirirwa mwe tukutabaga mfutwe tabanda bya bufuzi abagenda okujja abajja abaliwo buli muntu mu kitiiki abataka abagenza okulaba saba sajja kabaka bichatankani bwati tunakutegera nina omutaka omubwani njogaya naye n'essimu yavuddeko abantu b'omuli biji be baamenya tulwamu nammwe n'okubasaasira tusaba mukama abagumye embeera eno si ya lubeerera naye tujja kugivuunuka taata omukulu nsanyusa okulaba ssebo nange wenti omuganda wange erinnya eryange nze luba lwanga Charles Luba Rwanga Charles. Yep. Omulangira. Speaker Gumbali Makindi. Wano wenyini wetuli. So kaneba za Hajaluna Mubiru. Oro kubanga. Atuwa de platform mweno kubanga. Nova mukati. Nekati atisi ngoli mu informant word. Nsasila abantu omulubiji. Yep. Naba ikawe mpe bafunye notice. Naba ne munyo nyono wali. Egaba Buziga. Bali yes. Kubunkenke wali mukatogo bali kubunkenke nemba gamba luno lutalo lwa mu loya lwa munyindo lwekula lwaki ogamba not ojiwaba mfuna mpola ataba gagga boni babanga bo basonga busonzi wano wenjaga nolwekyo ngamba bana Uganda nga tugoberera ne ma act tugenda kulwanisa ekintu ekyo kwa tukiraba mu kibattaka otwa twagala service and equity tuno kutambulira mu mbere ya mateeka ata mateeka nga tegali selective. Ate mkufuwe mtumirako kansala abisibwe okuve kabalagala. Mtumirako kansala sonja mutebi okuve walie lukuli. Awebaliko. Ebebaliko be nyini nyini nyini. Mtumirako ku His Excellency Robert Chagwani Sentamu. President Omulonde. Nenga si ya afuga. Ebebio naga kwekendo wewe okujangua tamanyi. Sawa zino wewebuze ani afuga. President Omulonde. Mchetuo gela mu NUP gabali bakulaji. Wotwaga mbambu sente zibibwa walabye olina akomyawo budget wenkugamba mbambu NUP efuga oli achele message achele meza mukwata resources zegwanga nemba gamba na Uganda NUP ekibiina ekyayimira ku nsonga z'abantu neranga okirabye Makindye wetuli mukutambula mwe webale kunchaza sebo nakulala leo chembuza awo nanga tuchali ya president Robert Chagwani Sentamu ebirubira bya NUP biriki. Ebigendera bya mubiriki NUP kankutegeze muganda wange tuli mu multi party system ekibiina kyonna ekyewandiisa mu mateeka kino kibiina si kya nigiina muba kibiina kya ddiini nga olaba n'ogamba tulina banajje kino kibiina kya byabufuzi ekyewandiisa mu mateeka ekirubirirwa kya NUP kutwala buyinza kutwala governance yegwanga Uganda yebuza ekirubirwa the major objective the major norm the major road tuina kutwala buyinza gwagwanga Uganda yanga tuli mukuralinga bana Uganda tutambule nabo ngatwala governance ya Uganda olunaku lwa wiki ewedde president Museveni yali kolonga ayogera ne Robert Kyagulanyi ngali kukitebe wali eringa ayogera na ye nade mpuliza speaker yao mkulembeze Robert Kyagulanyi Sentamu nga ebitundu za 8 ku 10 oba 70% nga program wajivuga ajisa ku mateya simpuga ekino kitwala we kibiina webale nnyo muganda wange simanyi oba kyowadula babyabadde nga biri live omachi wo kye tuyita relayed
ngabindo wetuma lobi kwa tabadamu ni babi kula chi ni baso kaba biteleke wantu ni babi lile inga nze goyo gea na ina lila ivunga ndaba wenti kwanga ndi member wa NUP president wogamba mbu ebitundu chinana kuchikumi unsaba echusoka muganda wange simanyi chichi walio baba lili weke njini ngolikiri ya bulunji kubanga nze yali wali wenti simanyo baba likiri ya kubanga bantu oli wagamba mbu tanywa njaga bichibyo nabyo na wogwe balese akafana ningali alinze kagira sika waini oli nagamba sinywa njaga nenga wokebere lumwe dagali atwala mulimu percentage yachi nze bien nalaba kaka nikugamba leka nalaba nguziza nkubire nenda kudda bion nalaba na bila kusimu social media yali lile yera bikole basoka ne bakola nyo botegeza achi lile dituge tugamba yo mazo kufuna no bitereka no maloko okweditinga mno okola chi katsima neche bibera bifu delayed bibera bifu wewe bibera bifu ebyo anti nkugamba katulaba ngo oliaje na kuzangu achi kamera na mala okwata ina atwana na akola china yo kisamu kale kuambi simanyi bichibyo walaba ne katibine bili live unsensored bibatonge demu genda nkunkuga gendo nonye tugambe nga map media gendo nonye nga enzyme babileta nga toyota yongera mu nanga njukira mbade njaga kugenda ku kibuzo cyo gandi echa mazima President wafe, President wabantu, His Excellency Robert Chagwani Sentamu. Ensonga za yogira kwa yogira kunsonga, eza nima. Na yogira okuandisa kwa ba members, aba NUP. Na yogira lwachi tuwetaga ba member, lwachi tuba wandisa. Na yogira kunsonga eza ubers process jetufudemu. Na yogira kakati mubibu abaji okubuza. Nibabu zoli weyaletira na gamba zino endige zabula ne focus ya jiteka kunyali ne chibuzo na chidamu na gamba tetwagala ebintu ebimbikola chikubanga ensonga za abanna Uganda tesola kudda kugira muntu omu nga sawa zino walo abantu ebaguba kuki abaguba bebaguba bagenda kumenyera nyumba zaabwe wala mu lubiji katisola kudde wano tuogere ku nsonga omuntu sekinomu nga tumanye kitufu yava ku line Nenga ba na Uganda. Yavaje ani yavakula yu. Ochimani bulungi zinakwenye saka na mungu mbua wude. Tuaga tuogere kunsonga as the main, as umu mabantu. Kwanga kwe tuogenda kutereda. Senga ba kuletila notice, ni ba gamba woli. Enyuma yu tuogenda jikolaji. Jimenya. Tuogenda kweba kaa. Ugenda kutama mlanga ukulaji. Uweta kula. No recho. Oyo alete vyo vyo na. Ebe siye focus ya fe. Focus ya fe. Tutu nila engeje tuogendo tuwa la mogu yinza. Wetuwa enga enumaki inge. Niyo anti bobo ndena speak ya akola ngatayogedde ku mpuga ye mukogera ku konero gendo kuunzika kachivoya ne chemba chemadde kubuzao ti omukulembeze focus ye liku mwami mu 7 obe liku mwami mpuga kubanga yagamba mwami mpuga ya soka msatwene yagamba anti tibagenda kukwala gwanga maso ngabaina abatamivu ngabaina mwa abanyibe njaga nabantu abasula mu bala luba chakone na muddamu Na gamba, na yuka yuka na hundi mutamivu ya muwa kadi, ya mutamivu ya muwa waka misona, mutamivu ya muwa kulido of opposition. Ngada mwami mpuga. Zenali to wazeza, ntisawa ya alero. Nobody chagula ni senta mbubu wa ini. Levo jali kuwa kubanti wa na Uganda basi kuna wa mtu nuri. Yande bale tawa nyomu labo ono. Budde bunji nga mbala kebi to wazo. Wensonga, tichizibu nyo kusanga president Museveni nga yukira. Nolo uli anga alese kububu wa hini. Kubanga nukende kusenta mu. Ye visere visinga wajyo kwa speaker wera mubibie. Na ye, wachitwa bubu wanyo yale landa ni kukosimanyo wa performance wa zira bako. Nga imbe, lea kendo kuyimba, urama liriza. Ye tori na kubaa mpuga, base gona. Ate chembe unja kwa chilichimu wa bantu wanubu na chesengu kubaga lako. Mwa wana se gona, anumbananga awozo musango mkoti. Neba nange mufuma se gona. Katisima nyobo uli se gona ya chuka. Mwemo njini njini mwalonda mpuga. Ni mwe bitibwa bingi. Nesa wayari speed kumufu mila mpuga. Sima yu wawari ulite mwamulaba. Kaka neyanza nyo Muganda. Njagala very straight and focused. Echisoka, tuba tutelo gaba na Uganda. Tulimu political system. Nebi ntwe chikolewa bibirako agenda. Mulima mune ba agents. Usually. Kachizibu nyo kugenda ku media platforms, chizibu nyo genda ku radio, chizibu nyo genda ku TV. Abantu ne batabelawo line gye bagala tutambulire. Nenze nawe siwe ngenda kutambulira. Kubanga ndi wano nera nga njogera. Olunaku President Robert Chagwan Sentamu
yayogera yali categorically clear n'agamba ekigendera kyaffe ekikulu kisuka ku bantu abamugabo bomenye besagala kumenya manya gaabwe nera omulama gwaffe omukulu one thing kujako Musevenism okujako ebikolwa ebyo ebijawo justice eri equal served to everyone okujawo enkola ezenna kyemalira kyekigendera kyaffe okula nera ffe omulama gwaffe turare all Ugandans okubiriza bana Uganda bonna betabe mu bikolwa ebyo byennyini nga tugobera semateeka tulabe nga tukola ki tutwala eggwanga muzungu kyayita governance ya Uganda kubanga buli rucha wetunadda okudiscussinga ku personalities abantu omu oba sekinomu mwami Museveni buli lunaku akozesa bilioni bbiri buli lunaku sawa zino unze nze lubachausi nga ndi speaker w'eggombolola lye Makindye n'ongamba mutuma tugambe miliyoni asatu olunaku olumu ne mwami Museveni sente zinamubula ngaakola ki ye nga agenda mu parliament ng'asaba surplus kakati wompita nze wano ku channel yo yennyini ne nkola focus nga tugenda ku discuss nga ku personalities kituba tumenya bannayuganda emitima naye kikye ngamba sawa zino twabadde mu eya vote 141 eya Ubos babaze gwe nkubuza gwe bakubaze nze tebambala tebakubala ne sente baba wadde sente mu mugendo baba wa bilioni bisatu mwenda newe tunatandika discussing personalities ng'omulama wagwaffe ogwa NUP twagala structured system ya governance ebenga eterera kyetu tutawanya kubanga tuba twogera wetulina omulama gwa NUP tugamba buli gwanga yegatta okulaba nga tukola kitutwala eggwanga Uganda lwaki bwe tutuuka mu kutematema national keke tulabako basaidi emu naye otuuka obyogerako nga bagamba olese sectarism olese tribalism naye bwe baba bagabana aho tebabiraga okusosola so twagala tubeere focused wadde mmanyi mumwe naye gwe nkulaba oli musajja mugezigezi mumwe waliwo abamu bwe basidelininga n'ogamba onoba olese bano okubakyaza bateeke kwena emboozi nepe nsaba tubeere focused kubanga kati wali badde ogamba nedda nezi ono Haruna Haji Haruna investor mulamba lwaki oluguudo lwe terukole oluguudo kwali lwaki terukolebwa lwaki lindako lwaki kampani ene yaba China gyebawadde enguudo zonna ezigenda okolebwa olwo lwa salama gyebawadde n'ogamba okole kawempe naye nga tulina bayinginiya bangi Sharifa yakola ebya engineering aina abaana bangi wali ekabalagala ye lwaki bakituga ebyo byewadde oleta mu kubuuza n'ogamba bannansi bo lwaki nga wetuli mu COVID abantu bajja wali bangi nnyo balina property rates balina penalty naye ogenda okulaba abennammanve babadde ettaka lya bwereere naye Haruna mu biru ye bamulowoozaku ne bamugamba nti mwadde omwaka mulamba nga tasula musolo omanyi abantu bakozesa wano nga bangi nnyo akozesa abaana bano bannansi abasimula wano munansi asasula omusolo amasanyalaze agasasula amazzi agasasula naye omuchina n'ajja olw'emiritria n'akola wano olwogendo obala tebaliwo wali sebo we bali kati ebintu ensonga ze twabadde twogera naye baba wudiisa temwagali disikasingako mwebooza byabantu bamu kati ebyo nno Robert Kyagulanyi Ssentamu yagamba mulina obyogerako wano temubirinda eri mu bapaliamenti temubirinda wali anti ye mmeeya wammwe naye saagala ensonga muziteeke wakati wa luba ne mulyannyama kisuka mmeeya abeera omu sipiika abeera omu bakansa abali 9 Makindye erina abantu bameka ensonga zino zirikira abantu bali bokka ekyalibadde ekikolebwa okusooka webaze His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu kubanga ajjukira yali musajja wa bidongo yali musajja siina mukulembeze yenna gwe neebaza nkugamba kisigambye gwe naye gwewe neebaza katuba ŋŋamba eri abantu abawuliriza kisaba eno kyano siiyo yabantuza bakulembeze nze ekisookayo nyambeere kirya gy'oli nze eno Kyagulanyi yali namulonda kyekisooka kya byonna naye bana abakulembeze nakizuula nti bwe tumala okubalonda ffe mutweyambisa bweyambisa we mumala okutuuka eri gye mwagala temudda ŋŋenda kuwa ekyokulabako kitini nnyo zisawa yali ku channel ya Fei Mbozi mukati nchini omwagizi wa Fei ali London yasindikira dola 10 mwaga sorry yasindikira dola 2 nga yagala ngule ebintu mbitwali mu kabira abantu mu Lubiji niye natuka mu Lubiji ku lunaku lwali lwa kunna lwa kusatu
kakati bali bamenya side ne side jina soko gabe ebintu ngabali bo we basenda wa abantu walwe kibinje kya bavubuka abajja ne bakufuna obutuuza ogenda biwa kati ngene okutizula ngamba wadde atusiye bagoba ningira side zeri police ne ngana ne bangamba ngene okufuna abakulembeze bembambiwa lero nkedde ku enansana ku division ne bangamba ngende mu office ya mayor omukyala erinya linera bidde but omukyala yeziyo kadi ya NP ne bange ya kesi mbaye mirundi yeji kuba MP nga wagwa era nkubiyeko ne ku NUP ne bangamba buza ne bangamba kasoka alondebwa ku bwa mayor ne ku NUP agende oluwayagadde omukyala meya wotuse mu ofisi ene South Secretary ne munyonyola jyenva ne biki byendese nanga mulinde kaina meeting mwa mazika nga asatu wafuma yo faza n'abakabala babiri mwana n'agenda iwako amazeda kikanga 10 takumi nangamba meya agambe tagira kusula kulaba ali ku zoom meeting ne mugamba ye mugamba na ye mugambe nze ndi wa mawuli ndi wa lugambo agenda kunnonya ate biro byembadde ndese bigatta kuyenze tebinyamba ekyokubira eyabimpadde tayaganda kumwogerako mawulire ono yagenda okubigaba omukyala agaani kati mbadde nfulumayo woofiisi ya meya eri wano ndosikulire watuula nga omukyala atadde amagulu ku mmeeza wano yeewumuliddemu lwati kati kyesitegedde oba eyezuumu nga yeewumudde lwati kati kyenvudde nkuuza omukyala osokuyita lentu eti okukaadi yaki nti ya nuupu nimbako gwe nkubira emagerawo nga mubuuza ebinkwatako so kati mbadde njakulaga nti bannabyabufuzi mmwe mwe kye musinga okuba nakyo kwe kunnyonnyola ffe bwe mumala okutunnyonnyola ne mutuukiza ebigendererwa byammwe okusinga mujjanja ba famire zammwe ngenda kukuwa ebyokoze nnyina ba MP walo be nalonda aba NUP bangi gw'okimanyi bulungi nti MP lwatambatambula n'abantu abo kwa NUP ya kajja ogamba mbu bangi obera list ntegeza bachali bange bendagata ketta fa naika nina omanyi ekizibu kyoyina oli mutuufu nnyo olwensonga oyina ennyonta y'enkyuka kyuka ne wamanyira kubanga ogamba ogirina omukogera ku njirabye weerina enjagala bachano bategeere muganda ngono ayina ennyonta ey'enkyuka kyuka olwa sisitimu enfu kubanga kati byayogera alabira ddala emyaka ana kubanga nze mwe Museveni yajja mu buyinza nga ndi mu lubuto yajja mu buyinza nga ndi mu lubuto katuyayana okukyusa eggwanga gyeri yajja mu buyinza 1986 okyogera muganda kakati saawa zino kye ndi mukulaga ono mugana wange ne kati akiikirira bannayuganda bangi abali mu kunyigirizwa kati nono ye wanjawula aliko mu kibuga ayina ebitabisolo omutunulamu oba nange ndi wamukisa neeteebereza abalala enabadde ku nabadde ku St. Denis Ssebugwawo ku ssomero ne nfuna omwana ng'agamba eryo no ssomero lya gavumenti omwana aliyo asooka genda kunoonya avuga boda okunoonya fees omwana ng'ekimuganyi bambi okujja paadi okiwulira omwana nga yeesasulira ki rent naye nga ye bamugamba nze nkutwala mu kibuga ebyo biba bikoze ki bintu bino tuba tubyogera tubiggyemu olubalaato kati lwakubanga twamanyiira NRM yamanyiira bannayuganda 1 obakuumira emabega NRM yamanyiira obutawa bannayuganda information kakati ono muganda wange walaba NUP nga his excellence Robert Kyagulanyi Ssentamu eyali omudongo yali akuba asituuse n'ayimusa n'agamba bannayuganda mukisobola awo no weŋŋambira we twagambye n'abakenya katugamba weba weetamiddwa bannabyabufuzi nga ndiidi twabeetamwa kubanga ndi munabyabufuzi yimuka ogende mu kanso ngakolo ngaaliyo kanso kubanga kanso tuziranga ogambe nana ensonga z'ababoodabooda lwaki ababoodabooda lwaki mubakwata nnyo lwaki temuleeta polisi tubagambanaye tubagamba Robert Kyagulanyi Ssentamu agamba nze nenaabange wuse nze nvaako gwe jangu bino eggwanga si lyange oba makinde si yange wadde nja ku bwa mmeeya naye si yange okiwulira Uganda si ya Robert Kyagulanyi Ssentamu si ya Mwami Museveni wadde babaagala ogifuula mbu y'abantu ssekinnoomu ffe tuli mu kubuusa bannayuganda tubagamba mwenno bannayuganda mwategedde eggwanga lino si ya Mwami Museveni
wala mwami Museveni twali twamuwa buyinza odiku atamu ku raffe neka tuweba likulemi mwami Museveni de bali chetu it is simple and clear chiriche webuziza chiriche webuziza mu chiche twagala HFT is an open secret omanchi waita open secret. It is to remove Mwami Museveni from power. Egwanga lya mulema. Okubala lya mulema gwenkwede akatono nyawe atisikola byeko. Kogamba mbobade tobigoberera. Oyiso otya no wana minister mu budget bajikoze bulungi. Tunaweza na wiki ateno no jikomyawo. Mwami Museveni namugira ko mu council mu speaker we joli mu council. Ati bine bintu byangu nyo. Fe tetugenda kwata mundu. Tetugenda gamba one we have to tubade ku nsonga y'okunyonyola bana Uganda ky'ogambye bana okoye bana byabufuzi nene nkugamba no okoye tokoye NUP kwanga NUP tenaweza na myaka 5 naye okoyo osanze oluli olujegero lwa Mwami Museveni eyokuzanya kwanga ze ojukira omugenzi bantaliza uyakunganya uyakunganya abavuka abeka mucha n'abakunganya kamera zonanga weziri nga sente ziriki wewe marokwe kulya bifanani n'abagamba bagende bagule wochi akawunti. Ezo enkola zezibadde ezaaki eza NRM. Ojukira Nabbanja weyagamba nga lye eri waggulu eggulu n'agamba ono wa boda gwe tusoose. Bagenda omunoonyeza nga tewangako na waboda nga ne mu kitundu tokola ki? Kakati ebyo His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu by'akoze ki? N'agamba nedda bano abaana abadde mu ghetto abali sigamba n'abafuzi banjawulo nedda. So awe ngamba ensonga zijemo gamba mugwe speaker lwanja twina kutambula ku nsonga z'abantu kye kikulu kya byonna munazitambula ku muti lwaki tojja no bisimbira dalu muno abantu bakuuliza ruva mu Facebook kundi joli eyo okesisi ekibine kyaffe twina ngawe wabuziza nera okimanyi bulungi bakoze somero musoma tusoma abakenya ali mtu kiriza oli muna Uganda sima bafunye ne kadi bakati NUP eri mukuandisa Yakujana NRM. Oli wadembe lyo fetugamba nera Robert Kyagulanyi Ssentamu yagamba omuntu yenna wabanga akola ku nsonga z'abantu ngali ku ludda lw'abantu otunatambula naye wabanga oli wa NRM nga ogamba okulya enguzi kibi togenda gamba abantu babagobe ku ttaka okusiba abantu obwereere kikyamu kubanga tiwano makindi wali badde oyita wali badde ongamba jangu oyogere ku nsonga z'Olivia Lutaaya awo tugamba ono ali focused rule of law kusonga ezili human chetwagala abantu wano mtu gamba bilala otumala okulonda muddamu bilala gwewe okujja ko muganda wange kinagambye bali abagamba tebakozesa katwaga tubetegese abagamba bote binaki bakozesa kubanga obo gamba kitufu no gamba nange kubana denze mbeso nyiye nenjagala tusigale nga tuli focus banayagala bayine ebintu bingi nyiye bibakola ki bibaluma ombuzano nga lwaki cha ku KCCA nkuletedde buli mna byabufuzi oba buli mna Uganda nga ngenze ku focus wano makindye bayina we twagenda mu COVID Mwami Museveni yayisa presidential directive eyateekebwa mu nkola omuntu yana eyali apangisa naba nga tasasula okiraba kakati landlord nafuna accumulative penalty sawa zino zikyakola ki ezikyabatawanya jukira mwalimu entities nga masomero mwalimu ba landlord saa zino bayina penalties kubo ocha kati ensonga ezo wompita nga zetulina okwogera ndagamba tukoze tutya okukendeeza ku bantu bano kubanga egenda okulaba eriwe batuuka eri bonga baba wa tax waiver kati ensonga zino tunaffe tuyambe tutya bannayuganda abali mu business bano okulaba nga bamanya ebintu bino ensonga Sharifa zaleeta mu kanso oba sonja oba naapeera zebwogerako si zaabwe wenzo gamba byabufuzi nga tonnagenda olina ogula tugambe n'ogula kanojja n'ogula ettaka nga kuliko emisolo okimanyi bulungi kubanga nkulabye oze wano nga weevuga ogenda gula emmotoka y'omuyaaye naye nga kuliko ki ebipapula kuliko ebipapula bamubanja biza bye tulina okureflectinga tugana tukoze tutya wano waggulu okikozesa mwega omufuga ebisanja bibiri constitution etukkiriza okutandika okutwala ebisanja bibiri ku kifo kyoliko kati wakavuga ko kimu nze ndi wakimu era kyogenda ogera kudamu kwesimbe mukama wanabakkiriza bamungu wanabakkiriza bannayuganda Lubachi House speaker we Gombolola 2026
njijanga meya we Gombolola kubanga abantu bagamba Makindye with a new face with new ideas no Rachel kubanga bamusaye muto bagambye ba banadini bagambye bamusaye bona bagambye kati nzani agana ekifo kyogenda okujja mu kyani akiri musofa kati ekifo nze wengenda okujira kigenda kiba kizeye eri abantu tekina akiri musofa nze sanu sobola kujja ne wengenda okujira mu bira bi mukaga kigenda kiba kizeyo eri abantu boba salewo esawa ya lero ani gogenda akiri mukati akikirira anti kati sawa zino mbaga nkugambye bulungi unze sobola kugwanga ndi kati sawa zo ndi speaker wa Gombolola ne bana balangiride kubanga obudde bano tugamba lye mmere gyolina kati nkyalya mmere yoba speaker nebi wetuna tugenda bili abiri mukaga nga balangide ekifo kye kifuuka vacant kibade kirimu kati kirimu muntu abana Uganda abayina ebisaanizo nga luba w'omulaba n'agamba nenne ekifo ky'obwa mmeeya nkyagala naye kati kirina kikulembera saawa zino saawa zino nze sipiika w'eggomba lye Makindye kati webatakubana kuwa kadi ogenda kula togera kulya independent nze nzikiriza mu kibiina kyange wetuba nga tukkiriza bannayuganda be bateekamu obwesige nga tukkiriza waliwo ebifo bingi nnyo wano kati mu Makindye tuyina RCC tuyina basistanti RCC babiri mwami Museveni agabira ba director mu KCC bali kumi the focus kyenjaga bannayuganda bategeere ekitutawaanya ennyo okuteeka focus etugamba akafo kano ino kafiirako wetunasooka netuyingira netugenda kufia kwegamba njaga if we first accept netugamba there is this and we have to meet that fear we have tulina okusooka okufacinga okutya kwe tulina netugambe tuba twagala Uganda eterere twagala fena tulina okufacinga netugamba ekifo ekikulu kyetwetaaga bannayuganda kyebeetaaga ekyamazima kyekya presidency kubanga waliyo kye tuyita office of the president waliyo the state house ezo zona waliwo vote 001 ne vote 02 ezo zona zigendako butitimbe bwaki bwensimbi era byonna bisalawo ebintu bingi bweteebereza nga agaba ba director bonna mu bitongole ebyenjawulo ba RCDC gobagaba ba inspector gobagaba n'olwekyo focus yali badde ekisooka ya bwa president wetunakikyusa oba president ojja okkakasa ngu Uganda esobola okukola ki okutereera naye okwerumaluma mu bannabyabufuzi ate nga bonna baganda olowooza kuva ku ki nze njagala nkubuuze nagambye ababyogera be baani gwe ab'ekikabo bonna muli wamu tuve mu b'ekika baganda abo bonna leero bayogeddeko nabo kale kale tugamba bakuzaala omu naye kati neera olina kyogamba bataatawo bamuzaala omu ye kati alina webaganda be kakati neera kakati gwogenza mu setup y'abazungu naye mu nkola eyaffe ey'abaganda taata baganda bataatawo bonna mwalibanga baluganda kati ogenze neera mu nkopi eri eyekikopi eyokikopi ngamba kaniza ndi ze ndimulangira abalala bakopi sigamba mbu oli mukopi nemu kati kopa kunzo mulangira lwaki ogamba mbu waliwo okweruma ekyo okweruma aluma kulina propagated bakuzimba buzimbi we kuti saa zino bayinza okwera yes, olutalo aha okugamba ali bali bubi bonga ba, n'okulala babagamba tuteeko kino ekibeera baleme kutambula we batyo bakolaki we batambula spirit batambulirako kubanga saawa zino ekibiina twabadde tulina we tuli nga tuli mutuwa tusomesa bannayuganda lwaki twetaaga bammemba lwaki mwayimirira anti ffe enkola eyaffe tugoberera amateeka wiiki ewedde ku mande twabaddeyo gy'obadde oyogerako ku mande eri okola ki poliisi ya Uganda yayita ekibiina nga bayita mu Secretary General Louis Lubongoya ng'ekibiina ekigoberera amateeka kyali kirina okugenda okukola ki okuwuliriza nga babuuza biki bye basomesa ku ki ku ssomero naye ng'ekibiina ekigoberera amateeka kyadde kirina okugendayo bategeere ki kye beetaaga ffe ekyaffe tugoberera amateeka kubanga tuli national party kino kibiina si kya nigina kibiina si kya kyalo kibiina si kya saving tulina okutambula n'abantu ne other parties tulabe nga tukola ki naye wadde bagamba akulekera akubanja awekera akula ki omulimba omulimba wawerekera akula ki akubanja ffe buli kimu tukigoberera kiba tugana tukole ki n'olwekyo bwe bagamba mutuli mu ntalotalo bikoze biki tusoma musoma azini nti ngoyo zo gamandi kati ono mwana
ya inasi misajia tu wala mboba ya kubajia oba ya bia muso wabia bufuzi jukira okujia ko jukira mamu kusuma nzendo za walo political education na mkuma musuma mkifili mu senior field around there tugendo gira neba musikuwa pinga off political education yali ayigiriza abanansi how the governance of a society is atene bagenda ne ku university ne ba scrapping off ne kati wo soma sociology course ya sociology esomesa abantu how the governance of a given society should be so no recho ekibiina kyonna ngecha NUP nga kino omulamwa nga si kya kazanyikirizi kyaga kutwala buvunaanyizibwa obwegwanga bino kyali kino bikola one olichaba kyakoze kitebe nga tebapangisa wabaki kitebe kyakyo okola ekibiina okusomesa bannakibiina kyakyo empisa z'ekibiina zeki omulama gw'ekibiina kyeki kubanga ojja kubeera ng'oli mulangira ng'oli wankima kuba nayita bagambye okumanyagana okw'enkima n'abalangira tebifaanagana okyege kakati walabe ekibiina ekyali ekya gavumenti ekya kyankwanzi NRM yakiwamba ne bagenda nga basomesezayo bannayuganda ebintu ebyobulimba ne tugamba afe tugenda kufaanana nga NRM twaga nga NUP tubeere ekyokulabirako ebibiina ebirala tusomese omunansi oba muna NUP yeyisa atya jukira tetuli constant kwa tubeera na activities given series of activities at a given time zetaga orientation at a given time olabye bulungi nnyo kati nga mu KCCA we balonda ba director babatwala mu orientation kakati ng'ekibiina ekiba kikoze ne kigamba we need orientation we need facilitators okusomesa bamemba baffe aba NUP batambula batya kubanga tuyina jukira abakulembeze at given levels tuyina ba member of parliament tuyina ba honorable councillors bonna betaaga facilitation oba orientation ku mitendera egy'enjawulo so ngamba bonna abeebuuza ki kye tusomesa tuli mu kusoma owa NUP yeyisa atya ye omuntu ayagala okutwala obuyinza yeyisa atya at times these are because we are on trim.com you can gendo some civic education gendo some struggle for liberation how do you liberate the society acha these are not they are not gambam they are babizimbye mbo batadeke ekikomera naye times binzo okubeera nga biri mu lulimi olunyanyimbe luli mu Faransa nene tuleta facilitator nga yamanya oluzungu n'alunyonyola n'ayogera mu lunyankole n'alwogera mu lujapadola ebyo byonna tubikola ki we are encompassing kubanga ekibiina kino it is all religions it is all tribes kiri across sigamba mu kye makindye wokka speaker yogamba lye makindye luba chaos olaba otya singa tukuba akaji ne tugenda ali awali mumufumbira waiso ogenda wa nodda owali omanyi tulaka wocha si kama ngwocha ekibiina ebisanyizo byoli ebibukwa yamuteeka otobiina ekibiina tuina setup kati olaba eno kibi nnyo okulowooza kubanga kati nze setaaga wali muganda wange waiswa mufumbira ali mukola the party ya mu interestinga nange interesting ogenda nga nsomesa bana Uganda mu bendo bendo lyani ye makiye eno waliyo nyeko Derrick waliyo Sharifa waliyo Mutebi waliyo Alan Sava tugenda tusomesa waliyo kusomesa ne Alan Jali tugenda tusomesa tusomesa abavubuka tusomesa abakyala ebino byona these are all clusters of people that we need to engage ne tubasomesa why we need change in Uganda Seta akakwera waliwo ali mufumbira tulina obuvunaanyizibwa bungi kubanga ti mufumbira ali eri ali programu y'enjawulo nango nkyaziza nsomesa bana Uganda nze njogerayo nsanyu nepate njagala ogende wali wali naye nsa muganda wali kubanga olunakulumu yagendako ejjinji eyo n'agamba ono maama kadaaga wali temugeza ne mumukwatako ate weyajja eno ate abe eno akuba bakubi so kati nze ebbanga tuye tuogedde mukwano ondaze nti ebyobufuzi obuso yajja kubira omulanga omukulu bajagulanyi sentamu mu basajja bo boyina ono wabanga mulimba mweyo kyasa agenda alimba abantu bali naye nga mwogezi mulungi
Haleke kubanga wa iso mfumbi wa neki omanyi. Sebo, na ye disclaimer, sebo, tetulimu, fetetulima limba, tuagaba fact. Ante simanyi mutimaguo. Ah, no, chenge edho kulaga. Wetu gamba, kawanku wanka tinkugambie, kampu ni jiba wade okolo rugudore salama. Ya mchaina, jiba wade neka uwe mpene wade. Nenga tuina nezo banasi. Zita wa mwekazo. Ante chenkugambie, mtu obuyinza, tulimburwa nila bugende mumikona mchi, emitufu. Wecho gamba, gwe bakuwa etakeri owerere, ni bakuwa nesente. Gwetu sobra kula kuranya. Bana Uganda. Ngisobole dadara. Kacho gamba, sende zelawa, lubowa, gwete zikuata, kuchimaya ziva Musa woyo. Na mwe speaker yojemuri. Yojemuri. Na mwe ina akantu kemune ni mtu ulira. Nedda. Okudango gamba, muhona lebo Sharifa last time uyarwa ananga. Uwae, ninda kugambi ulimulangira. Mchitufu nyo. Abata kabali kuchi. Sebo katimbade ku nsonga za national kwa katu nagambye fe saka tubere mayo pitinyo saka tubera twe kwate watwemu obulangira abataka saka tubere chi abataka bape bali national cause eja kuba topic chi anabe wabwe zenimse jamulangira nera nawe mva ne eja kuba nsonga chi endala so sawa zinoshoke kolechi kola program tujye kutogere ku nsonga chi endala sebo sebo bali kunchaza kankureke ndaba.